Lelo katutunulire emigaso gy'omuwafu mwana wa mama omuwafu kujanjaba senyiga n'ekifuba. Waliwo obulwadde obufuuse ekizibu ku dduniya ya Mukama, bagamba lubaale embeera nga n'embiro kw'otadde. Tekigaana kunywako ku muwafu guno g'amazima n'obeera nga wejjanjaba ekifuba ne ssennyiga itomanya. Mwana wa mumuwafu gujjanjaba ebintu bingi nga wengenda okunnyonnyola. Naye nga mukutandikira ddala amannya bampita Dr. Kansi wali oledde magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mwana wa mama wange oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribinga channel yange eno. Era bw'obeera ng'oli mukadde nawe nkusaba g'amazima oisharingire ku mikwano gyo g'amazima gibenga linya gyo gitweyonze ku butereevu. Mwantandi kuwa mwana wa mama omuwafu guno g'amazima bangi bagumanyi era bangi balidde ku mpafu. Kubanje jogera nga tukyali baana bato nga g'amazima wetufu n'empafu tuziteeka mutama ne tuzibatukeeyo g'amazima ne zibeera nga zijjira mutama. N'oliteeka eyo essaawa nnamba olina mpafu kujja mutama n'olinda n'olinda empafu paka wijja g'amazima n'ogirya. Ate abamu muganda wange bagiteeka muvu oba muvu oba munfufu ng'omusana guhayase ne bayiteka munfufu g'amazima nebeera nga ejjira munfufu. Naye nga ate obwa nga oyagala ejjire mu mazzi tolina giteka mu mazzi gwokya nnyo, ogiteka mu mazzi gwokya nnyo ejja kukona. Bagaye tuno g'amazima ate omukazi afumbye empafu n'ekona bukonyi asiriza busiriza kati obuteewala kubeera ng'ekona. Muganda wange kibabbeta n'obeera ng'ogiteka mu mbuzi nga amazzi nga tegookya nnyo nga g'amazima gwokyamu katono ebenga eyidde. Emigaso gy'empafu awe omuti gw'omuwafu mwana wa mama omuti gw'omuwafu muganda wange gujjanjaba ssennyiga, gujjanjaba embiro, gujjanjaba ekifuba, gujjanjaba ulcers, muganda wange gujjanjaba n'ebiwundu nga bwengenda okunnyonnyola. Tutya tutandikire ku ssennyiga. Ebiseera ebisinga tugenda nendo fesa fesa n'ojjanjaba ka ssennyiga ne kagaana, n'ojjanjaba ekifuba ne kigaana, n'ogaba nange g'amazima nga nfudde okwekutula. Togenda kuddamu kulumizibwa kubeera ng'olumwa ssennyiga kifuba ekyo kitakutuka. N'okolola ntandika okubanga okwotukaka nga bagamba g'amazima oba yalwala tibbi oba ayinamu ka kolona, muganda wange ogenda funa omuwafu. Emirandira gy'omuwafu n'ebikoola obifumbe bulungi, bw'omala obifumba bulungi ogenda gattamu akabaani, bw'ogattamu akabaani muganda wange obeere g'amazima ng'osobola okukola ki, ng'osobola okubeera ng'onywako tampeka emu ku makya emu ku makya emu ku makya. Ennaku zinaweerera ssatu ogenda kuba tolaba ku kifuba, ogenda kubeera tolaba ku ki, ku ssennyiga muganda wange. Omuwafu kuno guliko akabaani, akabaani abasiraamu n'abakatuliki g'amazima munjulira ku nsonga eno y'akabaani k'omuwafu. Omuwafu guno w'okusimba mu luggya gugoba ebisiraani era ebiseera ebisinga emizimu n'emisambwa gyonna g'amazima mwe giwummulira. Kati omuwafu guno muganda wange guwina akabaani ako, akabaani ako w'okakuuma w'obeera ng'okataddeko kale n'okwokya g'amazima kagoba ensiri mu abayina ensiri nga malaria bafuukidde zike. Osobola okufuna akabaani n'obeera ng'okukuumakuumako ne kabeera nga kagobera ensiri ate ne kagoba n'ebisiraani mu nnyumba, kuba tomanya bisiraani byoli ebiri mu nnyumba ddala ffe abapangisa ennyumba zaaki z'emizigo. Osobola okubeera ng'okola naye nga g'amazima tofuna mirimu, kasobola okuyambako okuubamu ebisiraani n'okeera ku makya n'ofuna ettooke lyo n'olisizamu baana bo oba abantu bo ekyokulya. Muganda wange omuwafu okujjanjaba endwadde z'olususu oyina oyina ki oyina ebbwa oyina ensundo oyina ensundo waliwo ebizigo bye bakola mu muwafu ne bazikola mu nsigo za muwafu. Ensigo y'omuwafu muganda wange bagisekula ne bagiteeka mu bizigo bya jeri n'otani kubanga ogyesiiga n'etereza olususu lwo nebeera ng'esobola okubeera nga etereza olususu n'obeera g'amazima ng'olabika nga kyana kito ddala ku baana bato, bantu bakulu, n'okukola ki, n'okubeera ng'ebyo ebiwundu biwona omulimu oli ng'ayina ekiwundu ng'atanaatana nnyo. Osobola okwesigako ku nsigo ya muwafu oba y'empafu, osobola okubeera nga naawe owona ensonga eyo. Gw'ayina ulcers nga zikufuukidde ekizibu, osobola okufuna emirandira gy'omuwafu n'ogattamu ssere n'ogattamu ne kamunye. Bw'omala ogattamu kamunye muganda wange n'ofumbafumbako oba n'emirandira gy'amapaapaali n'ofumbafumbako, naawe n'onywa emirundi esatu olunaku ku makya mu ttuntu n'olwegulo wiiki w'onoogikubira wali g'amazima nga naawe oteredde. Muganda wange ebintu eby'omu dduniya ya Mukama muno bingi. Empafu guno omuti gw'empafu ebiseera ebisinga bagusalamu embaawo
na ite gukulika osoro gusimba makagu mulungi nyo kubera ngo gusimba makagu kuba gusimba makagu gugwa bibisirani bishaitwani binji ebibabize ebibabantu betukulira mu abantu betubera mu banji mitima jawe jawukana kati bigwa bibishaitwani ebyo nibibera nga bigenda muganda wange amanya bamita Dr. Kansi walero de magazine tunda dagala amanyiga kisajja ntunda dagala amazike kyala ntunda dagala eliyerusa ntunda dagala ligeza kabina edagala litereza face edagala tino banzinira bwerere chogo chokuwebwa edagala litereza bere edagala muganda wange lijja mbe na makola n'ensundo face nebiranga ya mwana muto ntunda dagala liyo kubiranga bawanga ayenda yenda ngatusoro mutereza muganda wange ntunda bedroom issues nyingi nsangi bachitane ku lugodo rwentebe.